nkimanyi tosobola kunnyanukula naye era nkimanyi ompulira. Nkimanyi nze sikulaba naye era nkimanyi nti gw'ondaba. Nkimanyi tetusobola kuliraanagana mubiri ku mubiri naye era nkimanyi nti mu mwoyo tuli wamu. Ate oba nkimanyi nti toliiwo naye ate era nkimanyi nti wooli. Taata wange omulungi, ekyamazima wandibaddewo ne nkubuuza ku bino ebiriwo ebikolebwa ffe abaliwo. Taata, ekyamazima wandibaddewo n'ombuulira ku mulya mmere, n'ombuulira ku bantu balamu, n'ombuulira ku bazzukulu ba Kintu n'Ennambi, era n'ombuulira ku mwana Adamu, kubanga nze bannemye okukenkuka, bannemye okubanguka, era bannemye okugunjuka. Taata, mazima abalya mmere baagala ki? Kyalina akibuubira nti kikye, kyennina akisikambula kifuuke kikye, kyenduubirira okufuna akinnemesa ayagala nakyo kibeere kikye. N'ekyo Katonda kye yanteekerateekera nakyo akiziyiza kireme kuntuukako era ayagala kifuuke kikye. Taata, mazima wandibaddewo nenkwebuuzaako anti abalugera balutuusa nti amagezi muliro bwe gukuzikirako gukima wa munno. Taata, abantu balamu baabaki? Kubanga engero z'abajjajjaffe nzimanyi era nzijjukira ezaboogerwako nti abantu balamu magoma gavugira aliwo, nti abantu balamu basiima ayimiridde bajjajja era baalugera, nti abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu, era baayogera nti abantu balamu busa bwa mbogo bukala kungulu nga munda bubisi. Era bajjajja baagamba nti abantu balamu mannyo ga mbizzi gaseka kungulu nga munda mulimu bussi. Taata, abantu balamu mu ngero mbawulira naye bannemye okutegeera bo baabaki? Balina enkwe, balina effutwa, era balina n'ettima, balina obujja, balina obukyayi, mazima bajjudde effubitizi, effitina, obutaagaliza, enge. Abantu balamu bye balina. Benkolera tebaagala kunsasula, bempola ne benjazika tebazza, bo benkolera ebirungi tebasiima, bembeererawo mu bizibu tebajjukira, ate bendowoozaako nti mikwano gyange kyokka balabe bange, benneesiga bo tebanneesiga, benkolera ebirungi balowooza mbikola kubanga nteekeddwa okubikola, ne beerabira nti mbikola kubanga ndi wanjawulo. Taata, awo wenkugambira nti abantu balamu bannemye okutegeera. Mazima wandibaddewo n'ombuulirako waakiri nenkuyigirako. Taata, abaana Adamu bansobedde, ekyamazima bannemye okumanya kye beetaaga. Gw'olaga essanyu akusosola mu nnaku mitaafu mu kyenyi nakwoza ku munyi. Bw'oba tolina ng'onoonya okuba obulungi ng'akusekerera, ng'akugeya era ng'akujeeja. Bw'otafuna ky'obadde onoonya ng'akunafuya, ng'akuswaza, ng'akwetamya okuyiiya. Kyokka ate bw'ofuna ky'obadde onoonya
ng'akuseketerera, ng'akutemerera era ng'akuwaayiriza. Taata, wano weŋŋambira nti kale singa obaddewo n'ombuulira butya bwe nnyinza okuwangaala mu bantu bano. Taata, ebizibu ebimu binnumba ne mbirwanisa ne mbiwangula era ne mbiyigirako. Kyokka waliwo ebirala ebijja ne bimpangula, mazima ne nfuuka ekisekererwa. Waliwo ebijja nga sibirabangako, nga simanyi butya bwe nnyinza kubirwana. Ne neegomba okwagala nkubuuze engeri gye nnaabivuunuka, wabula nga toliiwo. Taata, wandibaddewo, wakiri nandikuyigiddeko. Taata wange omulungi, abantu balamu naali bagumidde, kyokka n'ab'ekika nabo oluusi bansobera, bansimbamu olukongoolo, ate olundi bamboola. Nembulwa obuddukiro ng'eka ne mu kibira wajjudde amaggwa n'ebisongola nkuyege. Nenjulirira nti singa obaddewo, wakiri nenkukaabirako, oba osanga omutima gwanditowolokoseeko. Taata, n'ensi ennyini egunjuza muliro, esomesa na busungu, ebibonerezo byayo bizito era bikaluba. Taata, olumu amalala g'ensi n'omulembe binsinza amaanyi ne bintwala, lwa nsonga oluusi sisobola kwawula kye neetaaga ku ekyo kye njagala. Taata, awo weŋŋambira nti singa obaddewo, oba osanga wali njawulidde wakati w'ebibiri, ebikemo n'ebigezo by'ensi bingi ng'ate byakumukumu, mazima namulanda ng'amabeere g'embwa. Ebimu mbisimattuka ate ebirala ne binnasula. Taata, ekyamazima wandibaddewo nenkwebuuzaako, ensobi nnyingi saali ziguddemu era ensi naaligiyiza obukodyo bwayo. Ayi Mukama Katonda, gwatuula ebutonda mu ggulu, gwazibya obudde era n'obukeesa, gwe yatonda ensi eno nga terina wantu wonna weetudde, eri mu bbanga eseeyeeya. Gwe yatonda eggulu nga teririna mpagi eriwaniridde, gwagamba nti beera ne kibeera. Ayi Mukama Katonda, nkusaba taata wange omugaziirize ennyumba ye ey'olubeerera, omusonyiwe ebyamusobako ng'omuntu, omugondeze ebibuuzo by'omu kabuli era omuwe n'ejjana. Ayi Mukama Katonda, bino byonna mbisaba nga mpita mu linnya lyo eritalina bukendeevu, eritalina kiryenkana, eritagattibwako kintu kirala kyonna. Allahumma amin.